Zewa Sir Manuel, mujebaleko olugambo machi. Subira muli bulungi. Waliwo agava ku side zao ku next media, NBS Telefina. Batereba Telefina ba TV. Gentegeddeko ogagamba nti omwala omuwala Zahara Toto. Anytime now bagenda kumuteeka mu disciplinary committee ya TV. Disciplinary committee eno yachi bagamba nti omukyalo no brandi yawe ali mu kujijolonga olw'obuvannyuma olw'obutambi obwasaasanye nga bambi yegayirira omusajja bamuwala banya alwanira laavu n'ebirala. Bagamba nti they are not ready to entertain such things. Era nga nategeddeko nti an emergency meeting is soon sitting at the disciplinary committee to make sure nti ensonga za Zahara Toto zibasitematema okwongera okumanya what is going on. Kiki ekigenda maaso lwaki ali mukulabikira mawulire mu nsonga ezitategerekeka ate nga brandi yabwe nene nnyo. Ebitunga bino ebya disciplinary committee, the fact is be happening. Omuntu wafa tulaba people who live in public life or public figures baba kuna amateeka agabafuga sijja kweganaye katika kandinyonyole briefly tuina amateeka getukola ki getutambulirako buli wobera ng'oli brand ya company, brand ya project nagwe face waba amateeka agakufuga agagoberera lwaki baserebwa nombalaba nga balina obulamu obuzibu babeerawo nga lavu emuluma obanga obavu bumuluma obanga ali mu mbeera mbi naye nga naiza agenda kwejajamya kugenda kusiri kusaba ssente oba kugenda kukola kintu kirala kati ngono omulaba obeera ng'omusajja akutulugunyiza mu nju naye nga toyinza kuvaayo kugenda public kwerwanako lwaki temukimanyi nnyo abantu bana ba celebrities oba abantu abali mu public eye ngaffe gye tulimu ekisooka kya byonna oba ofuse ekifaananyi ekya kampani. Ekyokubiri, kulaka yonna etuuka ku bulamu bwo, gwe kampani gw'okulembeza, katugambe lifestyle nti okulembeza Emma nga gw'ogiri mu maaso. Any problem etuuka ku bulamu bwo, eba ekosa kampani direct. Kati Zahara, bino byonna bimulaba ku social media, tebikosa bulamu bwa Zahara nga ye, bikosa ne brandi, NBS, brandi, sanyuka. Owekitegedde, kati ebiseera bisinga, baba tebayinza kukkiriza gwe kukwata brandi yawe kugiteeka mu ttaka ne wangwale kiri out of your control. That's why balina okukuyita mu bwangu ddala balabe kikola ki kyovula bwolaba abaserebu balwala ne bafiira mu biro bitategerekeka n'afa depression ng'omutima gumuluma naye olw'okuba nti atya okuvaayo. There are so many celebrities tebalina kyakulya mu nju bali eyo naye olw'okuba alina ekifaananyi kyeyeetese kyabikka n'ateeka smile kungulu ng'aseka ng'olowooza musanyufu naye nga yebase ku nnaku. This is what Zahara is going through. Obakitegeera ali out afa omutima gumuluma naye yatuse nekimulemerera yekale naye ekimuli mabega people like nakazibwe obulamu bwe bufuuse buzibu buli hard bubulaba mawulire encya neggulo obufumbo obutabuse naye ajja ku TV n'akusomera amawulire gakawungeezi ng'aseka naye ng'oluva mu kamera adda mabega n'akola ki n'akuba omulanga mwalaba nga Rema ng'akyali ne Kenzo. She used to come out and sing. Nenga munda naku njerere yekulachi. Yebeda yo. Obochi tegira. So, olokuba obera musimbere yo. Eyo kunyegirizibwa. Nengo li public eye. Owa li public figure. Amateka mgana ingaba gakuwati tegira. Obochi tegira. Nafu wano njini ku lifestyle. Weekly, ni team, isigade. Baba wako na amateka giba kutambuliza ako. Ema chinotona chikula, chinotona chikula. Obochi tegira. Mbade chaba gamba nti ideally ebintu bino baserebi bayitamu binji nti Zahara azahara ebe bimula biri mu bufumbo musumbwa owe biri mu love life tebi affecting Zahara ngo omuntu because abano wa manga tebenza kusikira wagulunga Zahara to ali mukubona abona owe chitegera that kind of life chovera TV nga NBS we vayo neganti twina disciplinary committee agenda kunonyeleza ku what's going on. Baba tebatasa Zahara ng'omuntu. Baba tasa kintu kyabwe. Zahara ng'omuntu currently ali mu kumanejinga promotion ezingokubeera nene mu Uganda. Eya Momo Nyobo mugimanyi. Kati Momo Nyobo project buli omuli Zahara nga azizirimyanga bamuwala banya serebu omulamba brand ambassador ibyo bibamukola. MTN jakubuza what's going on mwampa presenter chichi.
Patrick omujuka akola ne Zahara aba akosebwa kaluru kakenda chifuma kuba naye akola ne Zahara anatalia Oziru ono gwakola naye kwanikati the same thing mubyo ufuzi wingi byofuzi ne mukuba baga mambulya goita naye kubuli empisa ze baje agamba ndaba beba mwabo duo yemweyo kati abakuba Oziru eri waguru kuchi kuwali kubya MP baje baje kumukuba ngabako isa omukisa okola bandi Zahara aliwa ali down mwansi always together toko miao NBS ngajyo TV egwa nesanyuka banje nyo abajyo kulekera TV jirabo because of ndi bara ku Zahara banje abageno kujyo omukono ku project ya omo monyabo because of Zahara banje abajyo kujyo gwagizwa ku Natalia Oziru because of Zahara soka TV zino everydayo everyday of course imuti bakalo luso omulunji abamu ne company zimwe kugobana kugoba ne gamba gundi omanyi tocha swako protecting atukole chi tuvile ngabagezo kwanga batasa brand yawe ole bikola chi ebigenda mazo so abayimba no bafa depression bafa kubona abona mitima no kunyolwa no kulumizibwa because baba ne baluma bantu baseriba no mulaba bantu they are human beings alumwa agwa mulavu na alumwa ne bamvuma akule sitegera na yolo okuba bane brand je weti se oyine dibirekera okulya olekera okulya mu ghetto olekera okumalaga kwana kwana bwe gosanze obochitegera there are so many things ebitambulira ku bantu abali in public eye bye mutamanya oshegera etambula zo inozuma staringa woino genda woino tunulawo wano sigendawo wali sigendawo sibuli message tono jidamu kusimu obochitegera obulambu tokane kugwa ko nefuka bwansi nga abantu bena bokumanya jingira isawa zwe base bio postinze oshitegera babi goberida so omchalo no itaga some support maybe okuva mu team ye ne balaba how they can save her from the tragedy jakula chija isa mkubanga social media elimu kwa komuliro naye bwe bakuba Zahara teba kuba Zahara omubaga omugamba kana akawala akakola ku anikati automatically anikati enza pambiga mumboze eso buli comment wale muga mona akola mumbo nyao mtu ne batichivamu muga mona kwani Oziru Oziru bana yachikola chi achifinda mu obuzibu anatalia muga mona kwani ne mujuka muga mona akola ku next media radio next FM what's the gear kati so ebyo mutegera situation je njogera ko currently so that's why embera mwali chichikosa yom oyo business inambe eri yao bulikanaku eri nyala Zahara so ulizo kwanga litu zingo obukadde ngama 1500 ekitono oba 10 ngabufa because of Zahara's name nebigenda maso ngabufa directly or indirectly so NBS webe video katusabe ne muvunana enemu yamba ko ne mutereza butereza ne batamu axing because so nga gundi tukoye majani ko tukoleche tuvile nze wa Emmanuel